onobeera wani emyaka egijja. Nakugambira wano ti bw'oba oyagala okuyingira ekisiikirize weewuubiremu muti simba gugwo. Tojagenda wa mulirwana. Ogenda kubeera wani naye amanyi nti n'abantu bamanyi nti bajja kaddewa. Abamu tebeeraba mu bukadde. Tebeeraba mu bukadde. Beeraba bafudde emyaka nga 5. Ate n'okufa tebakwagala. Tebeeraba mu bukadde n'okufa tebakwagala kati bamanyi oba bijiwalagawa. Kyovulaba ensi ekiwuka be bagikaayanya. Abo saagala basanga. So number one, put a yardstick for yourself. Wewe ekipimo ekigero. Weeterewo ekigero. Weeterewo embiro z'odduka. Weeterewo emisinde gy'ogendako ng'olagawa. Number two, funa gy'olaga. Ndagawa. Abantu abamu ndagawa agenda kukyusa. Tukulabe ng'okwata emigugu gyo ng'ekibuga okiviira. Tukulabe ng'oviira society ezimu. Enkoko ey'olwabuli waggulu jjagiraba nga bw'ogattagattamu naye kino omuntu akyusa embeera mwali. Nze nina ekirowoozo kye ndowooza. Buli muntu ategere season mwe tuli. Ategere gy'alaga naye yennyini yeetege n'amaanyi g'olina olina amaanyi genkanamu. Kubanga amaanyi mwe tukolera. Abaana abamu baali baana b'abagagga babalekera ebibanja nze ge bataalekera nkola ndi. Waliwo yakiŋŋamba ekyo nti waliwo be bategekera ne be bateekateeka. Ate nno kankubuulire ffe mu nsi y'abagagga yeewuunyisa ne bw'oteekateeka omwana byewategeka byokka bisangawo. Kati gw'olwa ebintu byotagenda kujjawo mwana we ajja kuba mugezi naye ng'alina ne byasikira. Ate olwo ebintu byotajja mu pulaani. Nze nsaba abantu mu ggwanga lino ng'era bw'ogambye buli muntu akole enkyukakyuka. Ate buli muntu ategeere nti amaanyi g'okukyuka gali ku ye yekka. Tetulinda mulala kubanga yeffe abali responsible. Obuvunaanyizibwa buli naawe bwe butaakole bwe butyo eyabeeranga ebukutu ojja kwesanga bulungi. Bw'oga nti ekibuga kyaffe we tubeera ekyalo kyaffe kikyafu tuteekewo enkyukakyuka kitegeeza etandika naawe. Ate ne bali baveeko bali tolina ky'obategeerako buli omu alina pulaani ye. Abantu abamu bapulaninga ne bagenda kulinnya ku ggwe. Ne bw'obalaba bakulaba ng'eddaala ne bw'oba otambula balaba eddaala limu nagala amadaala abiri oyo bwe mukozesa bwe tumugattako ono mba ntuusa wali waggulu. Kati gwe obeesiga otya? Tutuula nnyo ne tulinda ekintu ekyo kinnuma. Nze sikyalinda. Era nze nagamba nti abantu nze sikyalina gwe nninda. Entegeka nzikoze nze kennyini. Kyovula oli ntiyo muyambuza naye ng'ebitabo wandika bingi ne mugandi njagala abaana bafune bye banaatunda mu bukadde. Nze njagala Walusimbi okuweza emyaka 8 nga nina ebitabo 8. Buli mwaka n'ekitabo. Omulembe egyo giteekwa okusoma ebitabo. Ne bwe giriba gireeta nusu 10 Uganda eriba n'abantu bakadde 5. Mba neetagamu abantu kakadde kamu okuba ne biliyoni ya sente. Sente zo zigenda kuvaawo. Engeri gy'ozuukuka, engeri gye weebaka, eneereeta akakadde. Engeri gy'otoola ekibuga bweti olaba ng'oli biliyoni ya mulembe gwaffe. Abantu abamu okuva ku mulimu